Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, purity, nothing less. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba, wotoli siryasenywa, nze sebaka nyabo. Kulikayo mukwano mubulango, webali kubeera nga okyali mukulaba Delta TV. Tukole tukyali wano eno ku Malachi Eco Lodge. Njagala okugamba nti mukwano yakatweyungako mu ssawa yaffe esooka, tukutuusizaako mbaga, era ng'embaga ebadde nnungi nnyo. Negamba nti leero Sharitas Bridal World yenyambaza ekiteeteeyi kino, era nga tulina gomesi, tulina ebiteeteeyi, tulina saloon, era nga tutegeka omukolo gwonna. It's a bridal supermarket, eh? Tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu. Tusomesa n'abaagala okuyiga enviiri ku Nkrumah Road wakoma, abaagala olaga emikolo ku TV. What are you waiting for? Ennaku zammwe bajja zitwala. Olina obukinga mangu. Amazzi olina kubeera ng'onywa ga Hill Water. Hill Water ye award winning water, nolwekyo olina okubeera ng'oganywa. Ate era negamba nti wano nga wenagambye wendi wano Malachi Eco Lodge, engatto zijja Kato Sales Center. City Bridals opangisayo gawuni emu nakwerako maize dresses za bwereere. Mu kaseera kano tugendagenda ffenna Nakifuma mu Mukono, Nakifuma Nakiwaate, nga tugenda mu maka g'omwami Lemegiyo Mayombo, yeyazaala akakyala ka Portable, ke ka Prosi Nabisubi. Era nga Prosi Nabisubi teyasaze bazadde be, omanyi tino yabaleetedde omwami, yasitudde omusajja, era nga omusajja gwe yasitudde bamuyita mwami mwami Kibirango. Okitegedde? Ekibirango James Felix. Okiraba mukwano? Kakati no bambi gwe yamuleetedde n'agamba nti nno omwami yabadde alina bigambo birungi nnyo ebyokwogera ku mukyala we. Bigambo byabadde birungi nnyo, ate ng'omukyala naye yamuweereza akayimba, ate ne maama naye musanyu erigi naye n'ayimba. Nayagadde ebintu ebyenjawulo ebibadde ku mukolo guno. Bakoze decoration omulungi, very very classy decoration, ne bakola ne cake nga ya ffene. Lwaki bakoze ffene? Ngenda kubulira lwaki bakoze ffene. Tova ku Delta TV, tukole nkwagala nnyo. Ate nga bakozesa n'amazzi agakyasinze obulungi aga Hill Water, purity, nothing less. Kati golabe, nkwagala nnyo. Musawa yaffe nno eyokubiri mukwano, ate tuzze Nakifuma. Tutandikidde mu nnyumba nga gye tuli mu kulaba ebintu eby'omulembe omugole byagenda okwambala. Muno mwe muli engoye n'engatto. Engoye bwe zityo, era osobola okubeera nga ojja ku Sharitas Bridal World nozifuna. Yegwe akayimba kampomera, nga ne bwe nkawulira emirundi tukayinza kuntama. Era yegwe kisumuluzo ekyansumulula ensulo z'omukwano ne ziyika kye nali sisuubira. You mean a lot to me, byajja bigereke, so naawe tetuli nsobi. It's so plain to see, it's so plain to see. I wanna be with you, with you, with you. Kambere Decoration yabadde mulungi nnyo, nga gye nkomeza, kubanga decoration tumanyi nti ayogera kinene nnyo ku kika ky'omukolo. With you, with you, with you. Leka ngume nawe. I wanna be with you, with you, with Bwe batyo decoration yabaddemu oranges, wine, kakala eyasinze otukwata omubabiro eyabadde pink ne orange. Babisengese bulungi. Imali nyabula, yegwe lugendo lweneyama, katambule nawe mpola mpola, kasita teriya kuntuma. Yegwe omuzungu munzikiza, nga ne bwe banziba amaso toyinza kumbula. Era yeffe omumuna gumulisiza gwekitangala ky'omukwano, yegwe gwe nalayi. Bandabyeko omubiri nasaawo nandera. Ng'abako tebannatuuka, maama yayitibwa n'asobola okubuuza ku bantu abazze mu bungi okumubeererawo ku mukolo gwa muwala we. Ye mama. Abawagizi b'abayimbi lwamuwa hiti bamujigula. Oyo mukazi ki? Bamuyita maama. Omukazi Jjukira nti maama takkirizibwa nga bako batuuse, anti obuko bubeera bujja mmukwata. Yansabira ne mpangula. Oyo mukazi ki? Essaala ya maama wange nze yansobera teremererwa. Mukazi ki? Buli lwaŋŋamba tusabe. Aha. Bamaama mukyakale bukyakazi. Bamaama kati abali eno obuluulu buliwa? Aha. Bamaama obuluulu buliwa? Aha. Ah. Yali yategeera bambi omukwano gwa taata. Bambyagera ku makya taata nafunga na juniya Ah. kulerera abaana. Ja ye nga munyiridde nga muwoomye bannange, nsirise nnyo okubalaba ku mukolo gw'omwana waffe. Slick Stewart and Roger. Katonda yatwala obudde yakujjuza, bwe yamala yawummula, ne maama wo teyakutuntuza, tolinawe wanuubuka, bwe yakola ebire yakukola. You're my malaika. Abakyala nga gwe abamalirira tebatera kusangika. 'Cause he made you completely, completely for me. God made you perfectly, perfectly for me. Bakutonda ku Sunday, bakumala. God made you on a Sunday, I made you right. Bakutonda ku Sunday, bakumala. God made you on a Sunday, I made you right. Bwe batyo abako batuuse era nga bazze na crate ya soda ng'ekiggula luggi. Ow'enjawulo nga yeffe bamulindwa ab'enamataba. Ee, obwo mutabye. Tutabye, weewaawo. Mpulira bibyo. Ssebo ow'enjawulo, njagala okukakasa nti yeffe bw'obadde olindirira abaana abeddira engabi. Ssebo taata, njagala okukakasa nti ye omutaka Kizito. Ee, muganda wange Kizito muzze naye. Wamu n'omutaka Nkata. Oba nno omwana mulenzi Ssebo taata, mutambuze. Era okukakasa nti abataka bonna tuzze nabo. Enkokola ffe tuzisongodde. Mwazisongodde dda. Mr. Driver, oh, nze mukwano wokunteweero amazima kwekusalawo nkwesoke. Bwatyo taata yasindisa abasawo okujja okubagema. Owe wange sikukweka okujjako ng'okyagadde yekwe gwe nalotanga gwe buli kyendaga otole nkulya nga senaga abetwetino yekyanga n'omutima nga gwewuba wafuka kulya ekyama kyenva Abaana ba ddadi, mubawe engalo. Abasawo mubawe obugalo. Ah. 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 Mulengere ekyasi ololola batalenti mulabe emboka muzala ne ffiga yiyi talenti kambaiseko olweje ololola batalenti. Bayingidde tenti endecorating obulungi ennyo eyabadde ebaaniriza. Ekyamazima gontegela tekumanyi bunkwata bebi bunkwata bana abalala balemu kuntegela. Okuva edda Omukolo okutandika mu butongole batandise n'essaala, oluvannyuma ate ne bayimba ennyimba z'eggwanga. Lyamanyibwa nnyo eggwanga lya ewetoolola ensi yonna. Tusabe. Katonda omulungi ennyo, tukwebaza olwakadde kano kotuwadde, tukwebaza okutambuza abagenyi baffe obwedda bwe tulindirira n'obatuusa wano obulungi, era tukusaba ebintu byonna obirambike mu makubo amatuufu, tutuusike budde bwaffe obulungi, omukolo gwaffe gutambule ddala bulungi. Ebyo byonna mbisaba nga mpita mu mwana wo Yesu Kristo. Abasawo bakomyewo ne batuwa report ku ki kye basanze mu bako. Abaana bawengala abasawo. Abaana bano balina emikisa. Taata ekyo kyokka kyakoze. Amakubo olowooza tugafunyemu obuzibu ng'ojja gy'oyagala ate ng'ofuna obuzibu. Abadde n'obulwadde bwa talkativeness era anaatera otukutukako. Abasajja mulwala endwadde ennaku. Ekisinga onyiiza mu basawo kujjanjaba muntu nga tamwenya nako ng'alinga agenda okufa ate nga wakuwona. Ssebo taata era omulwadde wa accident okumwenya kuva wala. Omulwadde wa tokativu bamutaddeko eccupa. Oyo ali obubi kiki ekimuluma ye? Alina obulwadde bwa lavyology n'obw'omutima okwewuuba buli kaseera. Mukube engalo omwana gwe tuleese mulamu. Ono owookubiri obulwadde bwa lavyology n'omutima gwewuuba bwewuubi guti. Taata era njagala okukakasa obwo obulwadde buluma buli musajja aweza emyaka 18. Era kino oluggwa abaana baaka bayitibwa okubuuza, nyumirwa okubuuza. Tebatuwona ku luno, buli lunaku tuyiya sikiru. Tuzina futakafita. Obugalo sibuwulira. Futakafita. Tuzina futakafita. Afutakafita. Wembulika fulumugano. Tubakubye ne kano. Kano matesikira migano. Abaana mubawe engalo, abaana mubawe engalo. Kibajjajja. Sanso balaba bassebo. Owulira sawuti. Sanso balaba bannyabo. Era dde bassebo. Era dde nnyabo. Era dde bannyabo. Mukulike amakubo. Amakubo tugavuunuse nnyabo. Vanessa, Vanessa sembera kumpinzira. Mubiri binati ameze. Tip tip tap tap kuba wano. Toloba wano. Tip tip tap tap kazina wano. Kana kazina kafirika. Sikayirya kasikajamayika. Kanyumira nnyo kana kasukuka. Tusanyusa okubalaba bassebo. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Mukulike amakubo bassebo. Mukulu amakubo tetugafunye mu buzibu okuggyako ffe abaami. Taata ze engalo z'owulira oteekeeko leediyo Ssanyu. Leediyo Ssanyu. Era dde bassebo. Era dde muula. Era dde bannyabo. Mukulike amakubo bassebo. Amuula tetugafunye mu buzibu. Mukulike amakubo bannyabo. Mwebale butatuswaza ne mujja. Nga tukikola tutya nga tunonye prosi. Ate oli waddembe okulamba waggulu ne wansi. Abange njagala omubwati. Tusanyuse okubalaba bassebo. Naffe tusanyuse okubasanga. Tusanyuse okubalabako bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyabo. Eradde bannyabo. Abo bakyegomba buviiri bwammwe. Olowooza bataddamu. Weebale akaviiri kulikayo mu saaluuni. Tusanyuse nnyo balaba. Naffe tuli basanyufu. Bassebo. Weewaawo. Bannyabo tusanyuse nnyo okubalaba. Olera. Mwenkanonkano olunaku olwaleero Ssaabasajja Kabaka ali wali mu Kyaddondo. Mukubireko wajja tewa movement kuba bambi yakkakkanye dda wansi. Tusanyuse okubalaba bassebo. Kale Moola. Tusanyuse okubalaba bannyabo. Eradde bannyabo. Mutya bannyabo. Eradde bassebo. Eradde Moola. Tota nno bassebo. Bulungi Moola. Nkuliko amakubo. Tugavuddemu Moola. Mwebale kujja. Nammwe mwebale kutegeka Moola. Taata n'ensonga gye ngenda Anti mwabiridde ne bazzaamu ebirala. Abaana nga baweddeyo basabye ssenga aleetebwe kubanga ssenga kye kinyusi ky'omukolo. Yasimba ate nga ya byabuwangwa. Otuuse neekakeeka. Taata njagala okukakasa nti ensonga gye ngenda okugamba nga bwe nkugambye nti ya nnono sisobola kugyogera nga nsimbikiriza omukono. Era nange nkulaba ogusimbye. Ssebo taata luba olwo lumu. Mpulira. Kyaki ffenna gye tusabira. Ew'omusumba waffe omulungi Pasita Namutebi. Nze nafuna omukisa ne banonda mu bayimbi abakulu. Taata era ne baŋŋamba gwe ekya bbeesi yonna tukikukwasizza. Taata nze nkulembera bbeesi ku sayidi ze. Abeewo bakubireko engalo. Ssebo taata njagala okukakasa nti twatuuka ewa ssenga era ensonga ne tuzibuloopera bulungi. Yatuwa ennaku z'omwezi 26 omwezi guno gwonna gwennyini. Oba nno omwana Era ne tugamba nti tetusobola kujja nga taata tetumutegeeza. Era taata batugambye ebbaluwa baagireeta. Ssenga yaleetebwa n'atulaga omwami. Mbadde wano nga tuli wano ne bakulu bannange wano nga twegeyageyamu ensonga zaffe mu maka muno. Ngenze olaba nga abantu batuzinga ng'era we mubalaba. Baaba abagenyi abo mbamanyi. Abagenyi obamanyi? Omwami tazaalibwa mu kidaala nga Katikkiro waffe bw'azze ng'atugamba yatwalibwa mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Lituyitiridde amaka gano mwe muzze ge maka omuzaalibwa omwana omuwala oyo Prossy gwe mwagadde mumutwale. Omwana waffe Prossy Nabisubi azaalibwa omwami Lwemigiyo Mayombwe Maalo. Era Prosi oyo muzzukulu wa Mikayiri Nkalubo agalamidde e Bubengwa, agalamidde ekyewanise Bubengwa mu Zirobwe Bulemeezi. Era Prosi oyo muzzukulu wa Dominiko Galas, wa Dominiko Maalo. N'olwekyo omwana gwe mututte awo y'ensibuko ye ey'ekika kye eky'ab'omusu, ffe mwe tusibuka bakadde be ffenna. Bataata, babaaba, bataata, baganda bange, bassenga mwenna, ono ye mwami waffe ne Prosi. Tumaze mu bangi bonna be mulabye abantu. Yesu yansanga museno nga binsobedde nga nnoonya omuyambi, yaŋŋamba bw'ati, mwana wange jangu eno nkwagala. Neekanga nnyo olw'endabika yange kubanga yali mbi, nantegeezaako kitange kinange nsaanira, bwentyo ne ngoberera oyo ankoze bulungi, ekitiibwa kigwana. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, purity, nothing less.